Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbaniriza abalayi baffe abalungi mu studio zaffe wano Eminyonyo ku Muslim Channel. Olwaleero lwa Monday ennaku z'omwezi 12 omwezi ogw'ekkumi mukulikeeyo mu Independence. Mwebale kujaguza mu mbeera enzibu gye tulimu ya COVID-19 naye nga buli omu yajaguza wiiki Independence okusinziira bwe yamusanze ne mu mbeera enzibu gye tulimu. Mbeebaza okuba nti temukoowa mutulaba buli lwa Monday nga tuwayamu twejjukanya mu programu yaffe ya Self Development and International Connection. Tulabe engeri gye tusobola okuba nti twejja mu bwavu. Musharinga abalayi baffe abalungi, mulaikinge, musubscribinge abali ku YouTube. Aliawo ali mu ddiiro lye mu taxi, abali ku ngendo nti mugenda mu safari ezewala, musharinge programu eno fenne tukwatako tube nti twekulaakulanya. Okwekulaakulanya kya bbeeyi ate kituyamba okuba nti twejja mu bizibu ne stress, tube nga tetwegomba nnyo, twegomba ebirungi tusobole okuba nti tukozesa amaanyi. Abalayi baffe aba Muslim Channel, yita munno yenna gyali. Programu yaffe etandise. Yita munno omugambe nti programu yaffe ey'enkulaakulana eri bulindaala ku Muslim Channel. Muslim Channel tusangibwa ne Munyonyo ewali studio zaffe nga tukola ebintu byanjawulo mu Muslim Channel. Mwe muli Wakiso Family. Wakiso Family erimu ebintu byanjawulo bingi, erimu obulimi, obusuubuzi, okusomesa obusiraamu. Tulinamu bamasheeyi ab'enjawulo. Buli lwa mukaaga tubawo ne Sheikh Marwan, ne olwokutaano tubeerawo ne Sheikh Kawero mwennyini ne Sheikh Ustaz nga tusoma ku mbeera zaffe ez'obusiraamu. Tweyisiza tutya nga ffe abasiraamu, tweyambye tutya nga ffe abasiraamu. Abasiraamu tuli kyakulabirako nti abasiraamu tuli bakozi, tujjumbira buli kintu, tetuli banafu. Obunafu mu busiraamu tebuliyo. Tulina abasomesa banjawulo. Muslim Channel tulina programs zanjawulo. Tulina ba sponsor. Twebaza nnyo ba sponsor baffe aba .net Hub be batuteekamu ensimbi, be babeera emabega wa kamera awo mulaba. We mutalaba nti be batuyamba okuba nti programu zaffe zitambula. Nimbanga mufuna ebyenjawulo okuva ku Muslim Channel. Mbasaba musigale nga mugoberera programu zaffe buli lunaku. Programu za njawulo. Tulinamu ne programu z'abavubuka mu politics nga zikubiriza Hajara ne Musek ashaba Hajara nti mwana muto naye ng'ate ali mu byabufuzi, abeera n'abyobufuzi ab'enjawulo. Tulina ne Lurak Maratifa abeerako buli lwakutaano, abeera ne Sheikh Ustaz nga mubuuza ebibuuzo eby'enjawulo obusiraamu. Amannya nga bulijjo Hajati Akankwasa Hajara yenze mbatwala mu programu yaffe eno ey'enkulaakulana n'okuba nti mbasengula ne mbatwala mu nsi ez'enjawulo tube nga tusobola okukulaakulana mu nkulaakulana ey'enjawulo. Si kakuba oli mulimi, olina okuba nti oli mulimi ate oli musuubuzi, wonna wooli osobola okukulaakulana. Mu studio bulijjo mbeeramu ne Engineer Farid Tebasoboke okuva e Bungereza. Tuli naye tugenda kusigala nga tutambulira wamu. Olwaleero tugenda kwogera ku bintu byanjawulo. Naye nga katono nnyo nga sinnabannyonnyola kye tugenda okwogerako, kaŋŋendeko mu kalango. Nkomewo ne Engineer tutandikira.
Alhamdulillah mukulikeyo mukumulamuko we tuwumuliddemu ngamba gambye ntwina mu studio Engineer Farid okuva e Bungereza. Leero tugenda kwogera ku neeyisa ya business. Tutandiseewo tutya business. Tugenda kwawukanamuko ku bulijjo nga bwe tubadde tutambula nti tubadde tubeera nnyo mu bulimi n'obulunzi nti nayo nkulaakulana eyaffe gye tusookerwako. Leero nkulaakulana tugenda kwogera ku ya busuubuzi. Obusuubuzi bw'oba oyagala kutandika busuubuzi otandika otya? Engineer Farid, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nsanyusa okulaba nateera okuba nti otwegaseeko mu programu yaffe eno ey'enkulaakulana olunaku olwaleero. Olwaleero mbadde nsabye twogereko ku engeri gye tuyinza okutandikamu enkulaakulana mu busuubuzi. Tutandiseewo tutya, omuntu akoze atya bizinesi okusinziira wonna w'abeera, okusinziira ne capital gw'aba alina. Bw'aba atandiseewo bizinesi yonna gy'aba atandise, tugeze otandiseewo bizinesi ya nnyaanya, ya manda, ya matooke, nti oweetaaga ki kye weetaaga okuba nti otandikawo bizinesi eyo. Bw'aba agitandiseewo akoze atya okusevinga ssente ezo okuba nti bizinesi eyo tugeze atandise n'emitwalo 10. Akozesezza mpisa zitya, mpisa ki okuba nti ssente zazikuuma ne ziba nti ziva ku mitwalo 10 ne zituuka ku mitwalo 5. Alhamdulillah. Abatuuliriza abalungi bwenna balamusizaako era mwebale okwekuumira ku programu eno ekulibwa Hajati Hajara Kampasa. Kitukakatako ffenna okussa ettaffaali ku bulamu bwaffe ate si bwaffe ffekka naye bwa buli kinnoomu. Kimpa nange essanyu lingi nnyo okubeera ku programu eno n'okubeera nga Mukama ansobozesa okuttawo akadde ate ne neetaba mu programu eno. Kituufu. Okuddako ku nsonga ya leero, omukyuseemu twogere ku busuubuzi. Sijja kubeera ku programu eno ngambe nti ndi musuubuzi omukuukuutivu. Naye mu bintu byonna bye tukola ebyobulamu tuli byamaguzi ng'abantu. We are products of our own ourselves. Era tulinga abeetunda buli we tubeera Hajati bw'oyogera obanga eyeetunda, bw'oyambala obanga alina kyatunda, bw'otambula obanga alina kyatunda. So makyazi tetuli bannyini maduuka, naye amaduuka gaffe yeffe ng'obo abantu baliwo okugula ffe n'ebirowoozo byaffe n'ebyo bye tuleeta ku mmeeza. N'olw'ensonga eyo njagala kuddako emabega twatandikira nnyo mu nnamba zaffe ne tutambulira mu nnamba ne zikwata abantu ne bagakyusa mu nnamba otubulirire ddala ekyokukola. Naye nja kuddayo ku kigambo productivity kuba kye kyokka kye tusinga okusaako essira. Omuntu kiki gwe ky'oteeka ku mmeeza, kankiteeke mu lulimi olwangu. Kuba ekyo kyennyini ky'oteeka ku mmeeza kye kikufuula gwe omuntu ky'oli. Naye ky'oteeka ku mmeeza kijjako n'empagi ezikiyimiriddeko emabega. Ngenda kutandika ekiggula luggi kyange nga kubanga oluusi engeri gye tutambuza programu eno simanya baani ababeera batuwuliriza, ani ababeera batulaba, baani ababeera batugabanako. Naye ffe ng'abantu tugwa mu mitendera gy'abantu giri esatu. Tugwa mu kye bayita the poor people, ye muntu omwavu. Tugwa mu bantu betuyita rich, oba mu lulimi olwangu gwe twandiyise omugagga. Ne tugwa ne mu ettabi eryokusatu ye muntu ali wealthy. Abantu abali wealthy be abaamalayo, abalina buli kimu nga kyatereera. Lwaki ndeese ebintu bino byogera kuba bituyamba okukkaatiriza ensonga ze twagala okukkaatiriza.
abantu abaavu bw'oba oyagala okumanya nti oli mwavu abantu abaavu badisikasinga nnyo ssente emboozi ebeera around ssente sente eno teri agimanyi n'akugamba nti sente ngimanyi nagikugukamu ngitegera n'ebigikwatako byonna nebigyetooloolerako naye abantu abasa beesibira nnyo ku kwogera ku sente kati wakati wano ku rich people abantu betugamba nti boogera nnyo ku bintu nti kaakati nina emmotoka eno kaakati nazimba ennyumba eno kaakati ninakola kino boogera nnyo ebyo naye omutendero ogwokusatu gwenjagala tutandika okuteekako essira n'okulowoozaako n'okutambula n'abantu baffe era nga gwekubira nnyo ku personal development ne international relations enkulaakulana y'obuntu eri ku wealth being wealthy abantu abali wealthy bakubaganya nnyo ebirowoozo obudde bwabwe babuspendinga ku birowoozo kasita muteeka ebirowoozo byammwe mu nkola bibanga katego kase kati bino ebibiri bye twogeddeko ssente n'ebintu oba bwe mutandika okudisikasinga idea ebyo mubanga abateze akamaso akakwata ensimbi akakwata n'ebintu bino byonna personal development yaffe tugiteekeko nnyo essira ku mpagi ya wealth kaakati njagala tuddeko ku ngeri omuntu ogenda otya mu bintu nga business n'ogamba nti nkulaakulana ntya mu ekisooka mu business ng'onookulaakulana olina okutandika okwerabamu abantu kye batakulabamu which is the potential olina okwerabamu abantu ffenna tugenda nnyo ne tusetolinga ku bantu kye batuyita hajjati bwe bakuyita hajara kizibu nnyo okuyita hajjati shamimu n'okkiriza nti oli hajjati shamimu kyatuweebwa generations and generations bitutuumibwa ebintu ne tusigala ng'ekyo ffe kye batulabamu lyekkomo lyaffe naye mu nkulaakulana olina okutandika okwerabamu ebintu abalala bye batakulabamu bw'omala okwerabamu ebintu abalala bye batakulabamu ye potential n'otandika okukola ku mpagi eddako endala gye bayita discipline discipline mu lulimi olwangu nga nkisimplifyinga gwe mutendera gwe weeteekako gwe ye standard gwe gye weeteekako to achieve a higher ideal ng'omaze okwerabamu nti nze nina obusobozi abalala bwe batandabamu era ngenda bukolerera okitege olina okusetinga standard zo ezigenda okutuukiriza kuba standard zino ze zifuga empisa zo ze zifuga okubeerawo okwo empagi endala mu bwangu era gye twagala okwogerako mu business mubaamu commitment bw'omala okulaba potential yo n'omala okulaba discipline standard no settinga committinga weetuma okukola ekintu ekyo kimu bwe kiti ate okiremereko ate okikole mu bulungi bwakyo kituufu empagi mbayo eya persistence kiddingana ekintu ekyo ky'okomitinza okukola bagamba mu Luganda nti agaddingana yagajjamu omukkuto ekintu ekyo kiddingane buli lw'okiddingana okifunamu okumanya okifunamu obutegevu ekigemesa abantu enkulaakulana ya bizinesi n'okuba nti alina ekintu kyatuukiriza kutagalira mu bintu bingi oyagala okukola ebintu bingi ate kiddayo ku kigambo potential nti oyinza okuba okugereza hajara nkozeeko emirimu egy'enjawulo kati nkugambye enkoko nzikozeeko nengendako mu mirimu emirala nengendako mu furniture naye namugendamukko nengendako mu ngatto bino byenjogera byonna mbikozeeko naye mbikolako lwaki bino ebya furniture n'engatto tebyalinze kye neetuma bintu abalala bye baŋŋamba nti bisoboka naye ng'amazima g'ensonga gali nti siina kye mbimanyiiko bali abantu abalala bakyogera lwakuba bagoba ssente the poor people bagoba ssente engatto zirimu ssente naye tojja kukifunamu ssente nga tulina kyokimanyiiko it's not the best idea okubuulira business kye bayita business ezireeta wealth kankoye business enyangu ennyo ya safe border safe that is an idea eyo bagita idea omuntu yalaba ekizibu
n'amanya nti boda eziriwo zino tezisanyusa basaabaze. Boda eziriwo bazoogerera ebintu, obukuumi bw'abantu, obudde tezikuuma budde, obuba buubi mukono n'olinnya gy'oyagala, tomanya gye kutwala, tomanya ani akutwala. Abali wealth kati abanoga obunoza ensimbi ne balowooza ku kintu ne bagamba ye ekizibu kiri kintu ekizibu kya abantu baagala kibaagala kintu kye basobola okuddiriŋŋana nga bakyekubako. Okitegeera bwe baamala okudisikasinga kye twogera history ne bacreatinga safe border nga business. Okitegeera kati kwegamba ekyo kikulaga nti it's a commitment to deliver something and it's a discipline which is a higher standard gye wetumako ng'omuntu. Abantu baffe tubakoowoola beekwate ku mpagi zino. Neyanziza sebo empagi ezo z'ogambako eza okutandika bizinesi. Omuntu atandisa atya bizinesi yo n'aba nti oginywererako ekyokulabirako. Nze nga Hajara ndi mukyala musuubuzi. Natandika obusuubuzi mu 2011. Entandika gye natandikamu abantu abasinga bamanyi wendi we natandikira si kituufu. Natandika nga ndi mutono nnyo naye obugumiikiriza ye discipline. Obugumiikiriza okukwata enkola. Bwe otandika business giwe time ate business zibaamu challenges nyingi. Si kutandikirawo ate n'ofunirawo enkya n'ozimba arcade. Buli gw'olaba eyo nga ali bulungi oba gw'osanga nga ali mu benzi agivuga okugituukamu tagituuseemu amangu ago oba olwaleero n'atandika enkya n'agituukako nedda. Ayita mu bintu bingi. Olina okuba nti bw'oba oyagala bizinesi ebeere successful olina okuba nti olina obugumiikiriza obuwera. Then olina okuba nti okoppa weegomba beera nga olina ebyokulabirako. Beera nga olina abantu b'olabirako beweegomba. Wano twabeeranga twegomba nnyo omugenzi Mulwana nti yakolanga ebintu bingi nga olaba plastic nice ng'osanga nice ekikopo nice ejjirikani n'osanga nice bucket n'osanga n'akasenya naye nga teyatandika nga kati saawa eno bannayisi we bali ayina gye yatandikira wansi n'aba nti azimba business okutuuka nakati ogikuumira nti omulabi waffe omulungi ali ku Muslim Channel nkusaba olaikinge osharinge tutambulire wamu tube nti ffenna tufunamu mu programu yaffe eno eya enkulaakulana. Tubadde ne engineer nga atugamba empagi z'okuyitamu empagi zeso okwekwatako okubanga tukola bizinesi zaffe neziyitamu nezikula. Engineer empagi z'oyogeddeko esooka ogambe ya discipline ebadde potential wekyewerabamu nga abalala si kye bakulabamu. Yes. Endala engineer omuntu ali eri akulaba gyandibadde yeekwatako nti for example ogambye wakakola ku mirimu egy'enjawulo abakulaba bagamba nti oyo yamalayo yatandikira oli CEO wa Butala Investment oli mulunzi wakolako furniture. Eyo furniture n'ogireeta e Kampala naye ng'ate oli Bungereza. Omuntu akola business ali ewala n'agiri okumpi aliwo asinga. Ali Kasese nga ayagala kukola business naye ng'ali Kasese ayagala agikole e Kampala ayinza kukozesa nkola kyawo. Magezi ki gayinza okuteekawo engineer? Ebintu bibiri byengenda okwogerako mu nsonga eyo nga tetunnagenda kuwa woobeera ngo business onoogikola n'okuba nti ogifunamu kyolina ogifunamu. Njagala kusooka kwogera ku nsonga esooka. Bizinesi zonna ze tulabye ezimiiriddewo mu nsi ne ziwangaala emyaka emingi oba oliawo n'abazitandika Mungu n'abayita naye bizinesi ezo ne zisigala nga zikyakola zitambulira ku principle esooka. Business togifuula personal, teriwo kusavinga ggwe. Business erina kubeera nga ogitandika nga erina ekizibu ky'abantu kyegenda okusolvinga.
bwe nali okugeza nti nyingira furniture abamu nteekamu furniture bo baali babala ssente nga baga nti bw'oleeta entebe bw'oleeta ekitanda okitunda ssente bweziti na zino n'ofunako wanna ekyo kyannema okutegeera kubanza ekizibu nze engeri gye nali nkitegeera yali yanjawulo. Nze nali manyi nti ndeeta entebe eyamba omuntu okubeera weesobola okubeera kati natunulira nga ndi eyo ne ŋŋamba kano akatebe ndowooza bwe nkatwala omuntu asobola kano kinaabiro ky'omuntu katugambe omuntu agenderedde mu myaka aba yeetaaga kaatuulako nga takyayinza kuyimirira kunaaba oyo singa nkamutwalira ne mmubuulira value y'akatebe kano ajja kumpa ssente zonna ze njagala kuba ekizibu ekyalina mba nkimaliriza. Bwe nalanga okukola ebintu bino nze nga bwe ntunula bwe nti ngezaako okulaba kizibu ki kati kino bwe nkitwala kizibu ki kye kigenda okuvumulira omuntu. Saagendanga bugenzi nenga nti ngenda kuleeta ntebe nti abaagala ntebe ki nti ezino entebe ez'omu ddiiro. Ebyo byonna weebiri ewaffe babibajja abazireeta mu bungi bazireeta naye kikulu nnyo okulaba ekizibu mu bizinesi kirungi nnyo okulaba ekintu kyoleeta kirina makulu ki. Ekyo kyekisooka kye njagadde okwogerako mu bintu by'obuuzizza. Kaakati bizinesi yonna ezimbibwenga ku mulamwa nti kuba kati mu bwangu ennyo bwe tutunulira ensi yaffe njogera nnyo ku Uganda kuba ngiina ku mutima gwange enkwatako nnyo ate n'enkulaakulana ey'eggwanga lyokka naye n'abantu baffe twagala ne tutambula n'abantu Mukama baaba tusobozesezza okutambula nabo ne tuba nga tusharinga bye tumanyiko ebitono naffe ensi byetuyigiriza. Naye ensi yaffe eyo erina ebizibu bingi go ge mazima naye mu buli kizibu mubaamu omukisa gw'omuntu. Kati awe nkugambira kyekiri kinzaayo ku kiri nti gwe bw'oba ogenze ng'oyagala okutandika ekino oba otunda nnyaanya oba otunda ntangawuzi oba ogenza okusuubula mu mawanga ag'ebweru ekintu ekyo ky'okutteko kizibu kya mwanadamu kikyogera okumalawo mu kitundu w'oyagala okuddukanyiza emirimu gyo. Ekyo kikulu nnyo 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 okutegeera. Kati bw'ova ku ekyo n'ogenda ku kyokubiri ekibuuzo ky'ombuuzizza nti nze nabeeranga Bulaaya era mbeera Bulaaya naye emirimu gyange nga gitambulira Uganda era ekikyatambulira Uganda ekisobodde okutambula. Naye mpabula nnyo nti si kyangu nnyo kutambuza mirimu mu mbeera bwetyo. Si kyangu kituufu. Mubaamu okutataagana kungi kwe tutajja kgendamu nnyo wano naye nga bwe nandibadde mpabula abaagala okutandika emirimu gyonna egy'ekika kyonna omulimu olina ogubeeramu lwa nsonga bbiri. Bino ebyokufiirwa biri buli wamu ekyo si ensonga ekubeeza mu mulimu gwo naye ensonga gye nsinga okwagala mu gy'okoma okwenyigira mu kintu ky'okola n'okukibeeramu gy'okoma okiyiga n'okifunamu obumanyirivu n'okitegeera. Kituufu. Ate kyakubiri ekyokusatu ekisembayo nti buli lw'obeera mu kintu kyo ng'okikola mulimu emikisa gya Mukama gye yakiteekamu nga kye bayita ensisinkano nga bw'otambula. Tajala mu mirimu gyo gy'okola egy'obusuubuzi mulimu abantu bozze n'otegeera ng'obategeredde lwakuba w'oli. Kituufu. Si kirungi kyakujja ku mulyango gwo oba mu dduuka lyo ne babuuza nti nyini bintu bino ali ludda ne bamujuliza ne bamugamba nti tabaawo ajjawo olumu mu mwezi. Omukisa guba gugenze. Kati kirungi nnyo okubeera mu kintu ekyo nga w'oli kuba mulimu emikisa egijja nga girina kukusanga nga w'oli. Kituufu. Ate omanya nnyo nti kiriwo ekirungi kye nnina okwongeramu kizibu ki ekirimu kye nnina okugyamu nti buli ekijjawo omanya olw'okuba nti okibaamu naye buli lw'otakibaamu tomanya buzibu buliwo naki ekirungi ky'oyinza okugyamu. Buli lw'ojuliza ng'omusomo guba gugenze kya bbeeyi nnyo okubeerawo.
naye enzirayo ku nsonga emu gye saakutteko mu ntandikwa nga ŋŋenze wano mu kyeweerabamu ng'omuntu abala kye batakulabamu ne tugenda mu engineer awo tugenda kuwumulamu katono eddakiika nga 5 tukomewo otandikiraawo tuwumulemuko katono abalabi baffe abalungi manyi munyumirwa buli omu ayagala okumanya wa watandikira katono nnyo engineer mbadde nsaba otandikiraawo katuwumulemu katono tukomewo woba otandikira tweyanziza nnyo engineer waffe producer tweyanziza nnyo tweyanzigemu akalango akasanitizer tulina okusigala nga tuli safe twekuuma okuba nti twetangira obulwadde bwa covid-19 munaabe mu ngalo mu sanitizing engalo zammwe ng'akalango kaffe we kayise tugenze okuwumulamu nga engineer ayina kyabadde atugamba otulagamu okutunnyonnyolamu mu nkulaakulana mu bizinesi yaffe gye tuba tutandiseewo yonna sitonyoma mulimu togamba nze sijja kutunda manda oyinza okuba nga gugenda okugyamu obugagga oba okutunda amatooke gwe n'ogamba sijja kuddugala olw'amasanda producer waffe omulungi mbadde nkusaba osembezeyoko kamera katono basooke balabe ku lugoye lwange luno abalabi baffe abalungi abamuzire mu kyano nyambazibwa aba Naham General Agency ayagala okunyuma nga wenyambala genda ku Naham General Agency ojja okusanga ebintu ebirungi ojja okusanga ebiteeteeyi ebirungi ebyaffe abakyala abasiraamu tusangibwa ku Kwalisel Bus Terminal Level 2 shop number BP45 neyanziza engineer tukomyewo yanziza nnyo tukomye wali nga njagala kuleetayo ensonga emu gye tutaatadde ku mpagi ziri kuba empagi twogedde ku potential kyeweerabamu ng'omuntu ng'abalala tebakikulabamu kuba nayo nsibuko ya bugagga kikuwa determination kikuwa n'entambula gy'otambulamu ng'omuntu ensonga gye twayogeddeko ekubiri abadde ya discipline standard gwe ze weesetingidde ng'omuntu discipline ebeera personal kibeera kikyo nga ggwe omuntu ye standard gye weesetingira as a person yefuga enneeyisaayo n'entambula yo yonna to achieve a higher ideal. Ne twogera ku commitment weetume ekintu ky'oyagala okukola nga kiri kimu okifunvubireko tokivaako kigaanireko towuliriza ab'ebbali abangi aboogera ebyabwe. Half of the time we listen to people that are not doing so well mu bintu bye bakola naye nga buli kimu beefuula nti balina kye bakimanyiiko. Ekyo nakyo si kirungi. Commit to something. Ne Mukama yennyini ayagala nnyo abantu abali committed. Commit to something ne Mukama ayanguye embeera mu ngeri eyo. Ekyokuna kye twogeddeko ye persistent. Being persistent. Agaddinga naye agajjamu omukuto kiremereko kireeta ebintu bye tuzzeemu okwogerako ng'okuyiga okubeerawo n'osinkana n'omukisa gwo n'omanya biki by'olina okukyusamu biki by'oyongeramu biki by'ojjamu biki abantu bangi batandika bizinesi n'atandika mu bizinesi emu ogenda okulaba ng'ate kye yali talabye kyamaliriza ng'ate kyakola obulungi nekindeeta ku katono nnyo nga nkusalako omukiimi tulinawo eddakiika nnya zokka essaawa zitugweko kyenkubiriza abalabi baffe nti tuyinza obutakyogerako okukyusakyusa bizinesi si kirungi. Leero okoze eno enkya okoze eri nakyo kireeta obuzibu mu bizinesi kitta ssente. Ekyo absolutely ekyo kituufu kyembadde ngenda okumaliriza n'ekigambo persistent. Beera persistent. Londa kimu kyokola kigaanireko kiremereko buli kimu ojja kifuna mu kintu ekyo. Point gye nabadde njagala okukola nga tunagenda mu kalango era nga yejja okusembayo olw'obudde obutusalako. Twatandise twogera ku muntu the poor, the rich and the wealthy. Poor nenkugamba nti omuntu ali poor badiscussinga ssente okusinga. Naye njagala kuddayo ku nsonga eno nkugambe nti lwaki abantu babeera baavu
obwavu butwesibyeko batwesibye mu bwavu lwakuba teri atumanyi. By definition obwavu bukusigalako lwakuba teri akumanyi. Kituufu. Awo wenzirayo ku nsonga ne ngamba nti olonda kyoyagala okukola okikole mu bulungi bw'osobola okikola to the best of your ability mu busobozi bwo bwonna nga bw'osobola otandika okumanyika olw'ekintu ekyo. Aja ve Bungereza muntu nenzalaawo nengamba muwala wange nti njagala ogenda ongulire kabalagala ow'omwami ow'akamotoka akeeru wallahi ng'omwami simulabangako naye yakola kabalagala nti ne Bulaaya tumunyumyako kubanga yanyweza omulimo yakomitinga ku kyayagala okukola n'asetinga standard za kabalagala. Nze manyi nti abeera kamotoka keeru sikalabangako naye manyi nti abeera kamotoka keeru n'abeera ne discipline ye buli ssaawa 4 akuba eŋŋombe n'ajja w'alina omutundira ku ssaawa 4 mukaaga ndowooza nga nyusa agenze kwegamba alina ebitendo byonna omwami ono simulabangako naye alina ebitendo bino byonna bye twogerako. Essaawa eno kyembadde gamba nti abaavu tebamanyi essaawa eyo wali omanyi wa kabalagala naye essaawa eno gye nkolera mu tawuni mu kibuga tulinayo Haji atunda muceere kiraawo atuuka ssaawa 7 zennyini zigenda okwera saa 9 ajja ne sefuliya nene nnyo atunda 2.5 zigenda okwera saa 9 aba takyayinawo musajja ajja ng'afumbye omuceere gwe n'aguteeka ku ggaali naye abantu abagulya tebava bweru tugeze nti bava Nateete Najjanankumbi beebo abali awo ku Nabugabo wennyini. Kati omwami oyo abasuubuzi abali wansi awo munjulira nti kyakulabirako singa yali yenyooma teyandikoze naye yaleeta omuceere nti kapuleeti akatunda 25,000 25,000 bw'aba atunziza abantu 1,000 ziba ssente mmeka naye nga atunda muceere. Kati waliwo atunda omuceere naye abantu abasinga tebamumanyi abeerawo awo ku Nabugabo nti aludde nze maze ebbanga nga mulaba nti abaana bagumulako ne bagulya naye kyekyo kye tugamba eky'omulimu okuba nti onywerera ku mulimu n'otagumalamu maanyi n'ogamba guno tegufuna kankola omulala. Tusigazaayo eddakiika 2 nsaba nnyo mbadde nkusaba mu ddakiika 2 owumbe osiibira abatulaba. Nsaba nnyo Allah abantu abo betwogeddeko abagaziize Amina ya Rabbi ate abafuule eky'abantu ffenna okulabirako n'okuba ntandika kuba bye bintu ebimu ebisobola okunyoomebwa nga bwe nkugambye naye ng'ate emirimu giwadde abantu enkulaakulana. Mala ngamba abantu balina ekyagala okukola tolowooza nnyo buli lwolowooza ennyo ojja kufuna akasajja munda akagamba nti teweesobola omulembe si gugwo embeera gy'olimu si ntuufu circumstances zonna nga ziri awo tezikufevaring teri kigenda tufevaringa mu business. Tolina capital ewammwe gye wazaalibwa tebabirina bino ebintu tebabikola ewammwe tewali yali akoze kintu n'avaayo byonna bitwetoololeramu. Ngamba buli atuwuliriza nga alina kyayagala okukola nga kigenda gatta ku bulamu bwe nga akiwulira munda ye just do it. Tandika butandisi toyongera kwerowooza tolwa nnyo mu kwerowooza buli lwe weerowooza ennyo shaitani naye etayagala otambule ebeera ekwetooloola. Kituufu. Neyanzege Engineer Farid tebasoboka okuva e Bungereza tubeera naye mu programu yaffe eno ey'enkulaakulana. Leero tubadde ku nkulaakulana eya bizinensi yonna gy'oba otandiseewo nti bulijjo tubeera mu bulimi omuntu awangadde atya ng'ali mu bulimi asobole okuba nti ava waali atuuke awalala wonna w'aba ayagala. Ne tukyusaamu ne tugamba nti waliyo abatali mu bulimi naye nga bali mu bizinensi ez'enjawulo. Bizinensi yo ogikoze otya okuba nti ewangaala ogitukoze otya okoze otya tonyooma bizinensi yo ate teweemalamu maanyi nti beera nga onywerera ku ekyo ky'okola beera nga ofaayo nnyo. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamba nti ennyonyi enkeeze yeri olusiriŋŋanyi olusooka. Buli lw'oba nti oteekamu amaanyi n'okeera ku mudaala gwo gwonna gw'olina wonna we guli
oba ogenze n'emikisa gyo gyonnyini. Engineer agambye buli lwoba nti obeera ku mulimu gwo obeera n'emikisa mingi okuba nti ogaziya bizinesi yo giwa amaanyi ogiwa okwagala obe nti oginyweza gwe wennyini nannyini okugitandika. Togirekera abaana nti abaana banaakola. Ate n'ekirala tuyigiriza abaana baffe be tuzaala. Abaana essaawa eno tukyali mu COVID-19, abaana bali waka. Bw'oba olina bizinesi genda n'abaana bo, kola n'abaana bo bamanye wawojja ssente. Beera n'abaana bo tubenga abayindi atandika okukola n'omwana we n'aba nti bizinesi bw'aba taliiwo omwana asigala agitwala mu maaso. Lwaki ffe abaana tubaleka waka ne tuleeta ababbali tubayigirize ate n'otayigiriza w'ozadde. Abazadde baffe abalungi mbakubiriza mutuule n'abaana bammwe mu bizinesi zammwe mubagazise kimukola bamanye sente we ziva school fees agenda kubaawa. Mbeebaziza nnyo abalayi baffe abamuziri mu channel. Mbagaliza olunaku olulungi ne wiiki ennungi. Olunaku olw'enkya tuyina Hajati Lutalo. Temusubwa programu zaffe zigenda mu maaso okuva olwaleero mpaka wiiki ng'eggwako. Tosubwa programu zaffe ez'enjigiriza ey'obusiraamu. Ku Lwokutaano n'Olwomukaaga Sheyi Maluwana abaayo ne Sheyi Stars abeerawo ku Lwokutaano ng'ali ne Rahma bakola boogera ku busiraamu. Tubenga twagala eddiini yaffe etukubiriza okuba nti tuli bakozi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.